بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Amatendo ga Allah gatusayira ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eyo nannyini kutulungamya mu nsonga zaffe ez'eddiini. Era tusaba Allahu tabaraka taala abeere nti amusasula obulungi omulimu ogwo yakola ogutaali mwangu, kuba nti atutuusaako buli kitugasa n'okutulaga buli ekiyinza okutuviiramu obuzibu olunaku lwe tuli musisinkana. Aduba Allah, aliwo ensonga abantu abamu tuyinza okugibuusa amaaso, si nti tetumanyi bukulu bwayo, naye nga tumanyi, naye olw'embeera gye tuwangaaliramu n'okuba nti omuntu ayagala okukola ebyo by'alaba nti byafunamu obulungi, n'atajjukira nti waliwo olunaku lwagenda okubuuzibwa lwaki ekyo okikoze. Ensonga eyo eyitibwa al amaana, obwesigwa. Allah ategeeza mu Qur'an obwesigwa yabukwasa, inna aradna al amanata. Allahu tabaraka taala yayanja obwesigwa eri ensozi n'ebisolo n'ebintu byonna byonna ebiri ku nsi, samawati wal ard, naye byonna fa abayna an yahmilnaha, ne bigaana okubeera nti bikola ki? Bikwata obwesigwa. Naye obwesigwa abantu bayinza okubutambulira ku ssente zokka, naye si ssente zokka, bintu bingi ebiyingira mu bwesigwa omuntu by'olina okubeera nti otutunuulira. Tokumpanya ssente z'abantu, ojja kuba mwesigwa. Tokumpanya bisuubizo, ojja kuba mwesigwa. Bw'oba weesigiddwa tuukiriza, ojja kuba mwesigwa. Naye abantu abasinga awo tusinga okubeera ntutegeerera ensonga eyo. Naye obwesigwa bwe njagala tubeere ntwogerako, amanatul kalam wassir, okuba nti omuntu otereka oba n'obwesigwa mu bigambo ebiba bigambibbwa oba ekyama ekibeera kikoze eki kigambiddwa. Bantu bameka mu bantu aboogera ebifa mu nnyumba zaabwe nga bibadde wakati we ne mukyala we? Bantu bameka aboogera ebibadde wakati w'emikwano ebiri n'amugamba nti nkuumira kino, embeera ewange eri bweti, n'abeera nti atambula n'akitegeeza abalala. So nga tegwana tejja mu magezi ga muntu kubeera nti omuntu awangaala bw'atyo. Bwe kiba nti kibadde mu basajja, naye tunuulira ate abakyala nabo tava ku mizigo, olugambo lulimulinga olugambo, ayogera ebifa mu nnyumba, ayogera ebifa ebweru. Naye tubeere nti tukola ki? Tuba n'obwesigwa ku bigambo byaffe, tuba n'obwesigwa mikwano gyaffe, tuba n'obwesigwa mu b'eŋŋanda zaffe, tuba n'obwesigwa mu society mwe tuwangaalira. Tujja kuba ntutambula bulungi olw'ensonga nti omuntu ayinza okwogera kigambo kimu, kigambo ekyo ekimu kyayogedde nga kisobola okubeera nti kyasa ennyumba, ekyama wakati w'omusajja n'omukyala kibeera nti kireetera amaka okubeera nti gafa n'ebintu ebirala bifaananako bwe bityo. Singa tuba tukuuma ebyama, osanga tuyinza okuba nti tufuna obulungamu n'okubeera nti ebintu byaffe bitambula bulungi, embeera n'ebeera nti erongooka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.